bagala kutta President Kyagulanyi. Era the Nyapians tebanyamulenge kamba somere list yeno bwe mubasanga ku makubo mubakubo obucupa bano be bali mulukwe olw'okutta Robert Kyagulanyi Ssentamu. Dirwe eno ey'okutta Robert Kyagulanyi Ssentamu nnene iranga abakulu bano olukuuto lwite Bobi Wine Road olugenda makage bali mu kubala ntambula ze ayingira sawa mmeka asula wa era kiri kitya afuluma sawa mmeka ajogingira wa babu malewo njagala bakulu bano mbabasomere era mu basako linge mu bataginge asoka kulembedde mu olukwe ye Frank M. Gashomba oyo yene muganda we Senyondo kwali Samota Rubega Mukaku kwali Sulaiman Kidandala kwali Herod Kaija kwali waliwo omwami gwentegezeddwako bamuyita Isingoma ono yajjiddwa Rwanda Senior Assassin Isingoma musajja munyamulenge we Rwanda ono ye bamuwadde ddiiru okulaba nga ddiiru agimaliriza owokubiri bamuyita Michael Mabikke ono state agent amaze ebbanga ku opposition ng'akolera Muhoozi Kainerugaba Andrew Mwenda missioni naye yagiyingidde ey'okumalawo Robert Kyagulanyi Ssentamu omukulu omulala gwe bangambye ku amuyita Itirima Itirima naye munyamulenge eyajjiddwa e Rwanda nga missioni zino babadde bazikola owokutaano gwentegeddeko era ng'ono muzibu nnyo era nga tategeerekeka ntegezeddwa akola mu semwayi bamuyita kutesa erinnya ly'eddala ngenda ddifuna era ngenda ditegeeza ensi Dr. Smith Kifefe Besigye nja kugamba ebigambo bino okutta Robert Kyagulanyi Ssentamu si kyekigenda okuwa obugagga era si kyekigenda okuzza mu bantu mitima gy'abantu gw'oyinza okulowooza munnange nti Robert Kyagulanyi Ssentamu yafuukidde obuzibu munnange nedda era Bobi Wine tayagalangako kubeera ku opposition Bobi Wine olw'okuba mmwe mwali ba Forum for Delaying Change y'ensonga lwaki yajja muze mukuba ebintu bya Robert Kyagulanyi Ssentamu mwagenda mu bantu ne bigaana bannayuganda mbalabula bana abakulu mission zaabwe ndala nnyo era balina kye babala kye baagala okutuusa ku mukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu njagala obategeeza muyina okutegeera ebigenda maaso kubanga mission nnene era nga abakulu bano njagala